Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Pusi akabanga kagenderedde nga tuyimiriza mu katono misomo gyaffe eri baseka ab'enjawulo olw'ensonga nammwe gye mumanyi mbadde mutambuza ey'okutereeza awantu waffe wano. Naye olwaleero tuzzeemu era imaamu lwankubidde essimu ebadde short notice, naye ne ngamba katujje insha Allah tusimbe omusingi ate kwe tujja okuzimbira omusomo gwaffe insha Allah bwe twali tusoma nga twali tusoma kitabo kya Imaamu Nawawi ekiyitibwa Riyadu Ssaalihin, amalimiro g'abalongoofu omuli hadithi ezisukka olukumi naye nga sisuubira nti n'ekikumi twali tuziwezezza. Era ku mande jja biidhinillahi taala tugenda kutandikira we twakoma. Naye katusomeyo hadithi emu leero insha Allah tujja kusomanga paka ku dakiika biri n'eddakiika 15 katiyo tuno tutandise emu abiri. Eyo simanyi oba ntuufu naye nga tujja kukomanga ku ssaawa 2:15 erabika ebadde ntuufu. Hadithi gye tugenda okusoma ye sahabi ayitibwa Abu Huraira radiyallahu anhu mu bitabo ebingi mweri eri mu kitabo kya Imaamu At-Tirmidhi ekiyitibwa Sunan, ate Imaamu An-Nawawi yagitusembereza n'agiteeka mu kitabo kye Al-Arba'una An-Nawawiya, ekitabo kya Imaamu An-Nawawi omuli hadisi 40. Hadisi eyatulabwe eti nga tetunnagivuunula. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. وقال الله تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يقول يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى استجاب له. رواه الإمام الترمذي. يحدث بإذن الله genjagala ebeere namuziga okugenda okwetoloolera omusomo gwa leero. Neeyo okutwalira awamu ekwata ku nsonga kyenkulu ennyo. Hadithi eyo okutwalira awamu ekwata ku nsonga nkulu nnyo, ng'era ensonga eyo si ndala okuggyako okutulaga nti emu ku nsonga Allah kwasinzira obutanukula dduwa zaffe kwe kulya haramu. Lwaki kikulu tusome hadithi eyo? Anti nabi yagitugamba sallallahu alaihi wasallam, ekiraga nti nkulu. N'ekirala tusaba nnyo Allah tabaraka wa taala katuwe tuba nga tumusaba ng'atuwaliwo ebiremesa edduwa zaffe okwanukulwa, kyali kikulu
nabbi nabi tugamba sallallahu alaihi wasallam tusobole okubyawula okubyewala adenga n'obutanukulwa kiyinza obutakoma ku butanukulwa ku dunia wanokoka wabula nibyo tusaba ku akhira Allah n'atabyanukula ngenda kusoka kujiita mulu kwa kwayo atoluvanyuma tujitemeeteme an abi hurairata radiyallahu anhu hadithenu yabaku abu huraira Allah msime qala ya gamba qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mbaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamba inna Allah tayyibun mazma Allah murunji wala yakbalu illa tayyiba ila takkiriza ukujako echirunji obebirunji wa inna Allah ila mazma Allah أمر المؤمنين يلقي ركزا بما أمر به المرسلين إذا بيلقي أبا بكر وقال تعالى الله ناقم من القرآن يا أيها الرسل أبانجم أبا بكر كلوا من الطيبات مليين مبين تبيرونجي وعملوا صالحا مكولين مريمو متوفو وقال تعالى اتلى الله يمرنا غامبا يا ايها الذين امنوا ابانكم وابكرزا كلوا من طيبات ما رزقناكم مليه غمجه مبرونجي يتوابغابيريدا ثم رفنيما نبي صلى الله عليه وسلم غمزوك سما اي زبيري يكواتا كوبكرزا نكوبابكا yayogera dhakara rajulan yayogera yoku omusajja yutwilu safara yatambula nga oba atambula ngende mpanvu ashaatha ngenviri zisasamadde akhbara ngainagu basidde wa mataamuhu haram ninga biyalidde mu lubuto ebirimu haram wa mashrabuhu haram nga nebiri mu lubuto biyanywedde haram wa malbasuhu haram nga nebiri ku mubiri gwe byayambadde haram wa guddhiya bil haram nga n'omubiri gwe gwaliisibwa haram gunyirira naye nga gunyirira haram yarfau yadaihi ila ssama nga omuddu oyo omusajja oyo abanisa emikono gye waggulu yaqulu nga bwagamba ya rabbi ya rabbi katonda wange katonda wange nabbi n'agamba sallallahu alaihi wasallam فَأَنَّا يَسْتَجَابُ لَهُ كَتُو يَنَايَ نُكُرُوَاتِيَا وَوَيْنْغَرِيَا إِفَانَا غَنَا كَوْوَيْتِي كَتِ حَدِيثِ تُوِيَنَا جِدَّ مُوْغَوْا كُسَتُو نَغَوْا تُتَمَاتِمَا نَبِيَا غَامَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمُ إِنَّ اللَّهَ طَيِّبٌ مَزْمَ اللَّهُ مُرُونْجِ كَمَزِ سِجَّ bulabikira muki obulungi bwa Allah bulabikira mu bino wammanga ekisooka endabika gyali mujafaanana nungi Allah alina bwafaanana efaanana gyafaanana alina efaanana gyafaanana wabula ekyenjawulo laisa kamithlihi shay taina kyonna kimufaanana oba kyafaanana ninga alina bwakola ki bwafaanana era abaddu ba Allah tusaba naffe tube mubo tujja kumulabako n'amaaso gaffe gano twogerezeganye naye nga tetutaddeko na galubindi nga tebatubuulira bubuulizi nti wuuli n'ekirala ayogere naffe twogere naye nga tewali mutaputa yenna biiznillahi taala kati embeera gy'alimu alabika bulungi n'ekirala ebikolwa bye birungi ebikolwa bya Allah nabyo biki birungi nambye ekyenjogedde sijja kiddamu arrazaq omugabi kikolwa kya Allah agaba nkuba atonyisa aw'obulamu ebikolwa bye birungi teri kikolwa kyo kibi jja kunga gwola bye nti kibi naye ng'emabega wakyeyiri obulungi amannya ge nago malungi ate nga amannya ge kyekimu kubitulaga yaani talina linnya lya bukendeevu amannya ge gonna
asma ul kamal manyaga bujjulirivu ekirala ebitendo bye nabyo sifatul kamal bitendo bya bujjulirivu taina bitendo bya bukendevu ngokukowa ngokwerabira ngokwejjusa sifatuhu kulluha sifatu kamalin ebitendo byo byonna bitendo bya bujjulirivu atenga ebintu ebibyemba bulidde ebina bye bitulaga Allah yani ekisooka dhatuhu obwennyiniwe aina obwennyini aina self aina obwennyiniwe obuli unique obutalina kye bufaanana mulungi mu bwennyiniwe mulungi mu bikolwa byakola takola kikolwa kibi mulungi mu manyage taina manyaga amukendevu atera mulungi mu bitendo bye taina kitendo kya bukendevu nokyo bakubuza nganti Nabi yagamba sallallahu alaihi wasallam ati Allah mulungi kitegeeza ki ngomga mulungi mu bwennyiniwe mulungi mu bikolwa bye mulungi mu manyage mulungi ne mu ki ne mu bitendo bye ekibo kimala okugwa ba amala okuba nti mulungi kudali lifaanagana ko bweritio naga twala yakbalu illa tayyiba takkirizo kujjako nga kkiriza birungi kubanga naye muki mulungi omulungi takkiriza bibi olini bwakuwa kasente nti munnange bakusala nsawo ogamba akosikaagala omukyalo omubi ng'oli mulungi tosobola kumuwasa tiwaegendo gwe gujja mwetereereza naye ha bw'oba mulungi ogati nedda ssebo ate mwana wattu n'omubi tayagala birungi omubi ng'abadde mubi mu ddiini ne bamuleetera omusajja omulungi munnaddiini agamba wangi kamuliko oyo kitegerekese mulungi Allah mwamala nabbi sallallahu alaihi wasallam mwogerako nti mulungi nazzaako takkiriza okujjako birungi era ekyo ne mu bantu mwekiri omuntu nga mulungi takkiriza okujjako akkiriza birungi omuntu nga mulungi takkiriza bibi ate omubi takkiriza birungi omulungi akkiriza biki attayibuna litayibat abalungi bawasa bakazi balungi alkhabithatu lilkhabithin abakyala ababi bafumbirwa basajja babi kitegereka bulungi nekyo Allah mulungi takkiriza okujjako kirungi mwana wattu omulama gwa hadisi guli nti emu ku nsonga Allah kwasinzira n'atayanukula dduwa kwe kuba nti ensibuko mujja ebyenfunayo bya haramu kati Allah olw'okuba mulungi tayinza kukkiriza nsibuko ya kintu ng'ebadde mbi ekigambo ekigambye nti wala yakbalu illa tayiba takkiriza okujjako birungi biki ebyo byatakkiriza tugenda kutandikira ku saddaaka saddaaka ngambi Allah omulungi bw'atyo tagikkiriza obubi bwa saddaaka bulabikira mu ki wagijjawa giwagijja bwewaba haramu eyo mbi ekirala kale wagijja mu halaali nayo yeefaanana etya nungi oba naawe kikutamye butami enemera ani ajagala zineva ani azagala kino ekikanzu ani akyagala nekyo Allah okubanga takkiriza okujjako birungi kyali kiwa amakulu abiri agasooka bweba saddaaka yavaawa ne bwona aleeta ekkanzu yanga ya 5 naye nga yava mu haramu eba mbi ne bw'ogisaddaaka Allah tajja kukuwaamu mpeera ate ekirala bwebanga ensibuko mujje eri halaali yeefaanana etya lan tanaalu lbirra temuli baakufuna birungi amakulu empeera hatta tunfiqu mima tuhibuun paka nga nammwe muwaddeyo mu bye mukola ki bye mwagala
chota ya gara wuchi wayo tofu na mu wakubi umuranga kwa senti no kebera mu uwenye ukula akibasi basiba no gamba kwa kempadeyo luwati towa yu kuchiri echironji nolocho kusadaka obulungi bwayo bulabikira mu bibiri wajijawa ate yefana netia ate mu ibada zitukola wala yakbalu illa tayiba Allah takiriza okujja konga kiriza birungi byerere obulungi bwabyo bye tukolanga tusinza Allah bulabikira mu kubati Allah kenyini yabitulagira obombaka yabitulagira ne tubikola kulwa Allah ate yantubikolanga bwe byatulagirwa ngecho manya kirungi ibada yonna gyokola kati ngesola gye tuva okusala Allah si yajitulagira ngeyo manya nungi mbaka si yajitukutira yajitukutira sallallahu alaihi wasallam ngeyo manya nungi kale yo nungi enungi weto ogisadde kulwani bo ogisala kulwa Allah obo buba bulungi ko bulungi obo kutte kube eryo kukkiriza omulimu ekirala ogoberedde nabbi nga bwe yagisaala sallallahu alaihi wasallam kati awo ngomanya ogwo mulimu mulungi kitegeeza omulimu omulungi tugumanyira mu bintu bimeka bisatu etali saddaaka kisooka Allah yagundagira obo mubaka we sallallahu alaihi wasallam ekyokubiri ngukoze kulwa Allah ekyokusatu ngukoze nga bwe gwandagirwa kati awo ngomanya Allah ajja kukkiriza kuba mulungi na ye kimu kubyo kechisikatira Allah ya gukulagira ombakawe nedda neze ngenda gukola kulwa Allah ugoguba gufuse mubi mulungi Allah ya gukulagira ugokoze kulwani kabandabe kabampulire guba gubize paka ngagumaze kuba Allah gukulagira ombakawe ugokoze kulwa Allah nechidala nga koze nga bwakulagira iyo nabi wa maru byogera nazako bino inna allaha mazima Allah amara almu'minina yaragira abakiriza mubamanyi bima amara bihi almursalina biyaragira ababaka biyaragira abakiriza biyaragira nabaki nababaka sigoli yakubuza ate biyaragira ababaka era biyaragira n'abakkiriza anti agambi biyaragira abakkiriza biyaragira n'abaki ewa musajja ali smart ojja kukiwuzika ng'ogamba era biyaragira ababaka era biyaragira n'abakkiriza kibanga bw'ogamba ekiragiro kino kyenfulumizza nkiragidde taata n'omwana oba nkiragidde omuzadde n'omwana kijja kuba kitegeeza byolagidde omuzadde era byolagidde omwana era byolagidde omwana byolagidde n'omuki n'omuzadde n'ekyo olowooza lwaki nabbi yakitugamba sallallahu alaihi wasallam olw'okuba omulamwa gwa hadithi eno guli nti kasitensibuko mujja ebyenfuna eba haramu Allah tajja kukkiriza dduwa zosoma statement eno yali nnungi nnyo ti Allah yalagira abakkiriza byeyalagira ababaka amakulu bwaba yabagaana haramu abakkiriza n'ababaka yabagaana haramu bwaba yagaana ababaka haramu n'abakkiriza yabagaana haramu kitegeeze nti amateeka ga Allah tegasosola oba oli nabbi oba toli nabbi singa gaali gasosola kyalibadde nti singa nabbi yeswala tazisaala naye bwe guli nedda nga bwe yalagirwa okusaala naffe bwe twalagirwa era kyovula baabamanyi baawunzika nga bagamba al khitaabu linnabi ekigambo kyonna Allah ng'abadde akigamba nabbi khitaabu lil umma naffe abakitulagidde kati omuddu wa Allah waagambira iyi ng'ate tuwulira ti nabbi yali talya saddaaka nga ne bw'ogimuwa otya tagirya ne bw'eba nnonde ate ffe tugirya kati ate ogamba otya byalagira abakkiriza byalagira n'ababaka ddala kituufu nabbi yali talya saddaaka yali talya saddaaka lwaki yali talya saddaaka Allah yagimugaana lwaki olowooza yagimugaana nze naawe t
is anybody's guess. Niaba banyi bageza kutugamba kiyavamu gana sadaka yamanya ati naye muntu aina ko buli amere abagaga banamu wanga sadaka atenye bajje basubya tiate ya muadde sadaka ate ye yabbie ye yayenzi ayizo ga i kusajja nenda chikorantia eyampadde cheyampadde ate uno yazizo musango kati toli ya sadaka nechirala sadaka bisigalira byabagagga mfisi za abagagga ebyemfisi nabbi wa kitiwa tajja bilia iralu mu yali atambula ne Anas ibn Malik yali omuwerezawe nasange entende gudde mukubo nagamu atfalaula anni khashitu annaha min as-sadaqa singa sitidde entende eno yali ba sadaka la akaltuha badde ngenda kujiria nikitegeza titali yaki sadaka wakulabu wamuwa nga chilavu nga chivade chilavu chyo ya chitu aranga ila waluwe nja ulo wakati wa sadaka ne chilavu e chilavu uchiwa na alina ne sadako uji watakorachi atalina nabi ya tuga tahadu muangane bilavu tahabu muagarane ebilavu nabi ya bili anga ila walubi ya funa kufamba kabaka abamu ebi munga abifuna mubantu babuli cho kivude bulungi na Allah yalagira abakiriza biyalagira ababaka bwe yamale cyo cyogera naleta aya biri eziragira ddala ti Allah biyalagira ababaka biyalagira abakiriza biyalagira nababaka muuliriza bulungi aya agenda zileta era tuzitunule mutulabire ddala ddala zifaanaganye aya emu mwe yalagirira abakiriza biyabalagira biyebimwera ne byalagidde abakiri ababaka wa inna Allah mazima Allah amara almu'minina yalagira abakiriza bima amara bihi almursalina biyalagira ababaka kiteza mahadisi yasoka kwogera nti yalagira abaki timukerabira abakiriza yasokera kubaki teyagamba nti Allah yalagira ababaka biyalagira abakiriza yagamba yalagira abakiriza biyalagira abaki naye kyewunyisa obujulizi buyasooka okuleeta ate bwali bukwata ku babaka tolowooza nti sahaba anyumya hadisi ye yatanwa mwalimu ekigendererwa ekyama ekikusike nga nange Nuhu bw'okimbuuza nkugamba nja kubuuza abansingako naye nange sikimanyi naye nga waliwo ensonga lwaki yagamba nti Allah biyalagira abakiza biyalagira ababaka ate obujulizi n'asooka kuleeta bwa babaka ya ayyuhar rusulu abange mu ababaka okuvira ddala nno kuyasooka paka ku Muhammad yasemba sallallahu alaihi wasallam kulu min at-tayyibati mulienga nga mujja mu bintu birungi wa amalu saliha mukolenga na mirimo mitufu kasoke babuze kibuzo kakwate ki akali wakati w'okulya ebirungi n'okukola emirimo emitufu kulu min at-tayyibati ababaka bange mulienga nga mujja mu bintu birungi wa amalu saliha mukolenga na mirimo mitufu kakwate kyakali wakati w'okulya ebirungi n'okukola emirimo emitufu bitambulira kumu ati hadisi omulamwa kasita mulya n'alya mu haramu edwate zijja kwanukulwa Yesu nga lwacha akubiriza ababaka mulye nga mujja mu birungi mukole n'emirimo mirungi kuba mu munaalya nga mujja mu nsibuka embi muyinza okukola emirimu emirungi ne sigikkiriza ekirala muyinza okuba nga mulidde mu haramu naye ng'emirimu mirungi emirimu ne sigikkiriza n'ekyo bitambulire wamu lya halaali ate okole na mirimu miki mirungi kulu min attayibaati mulye mu birungi ebirungi obimanyira kuki mwebyo byolya ebirungi byolya obimanyira kukuba nti Allah teyabingaana togamba nti Allah yabinzikiriza amakulu na ganti lyagonja lyaffene nedda ogamba kwemanyira kyendya nti kirungi ekisooka Allah teyakingaana naye togamba nti Allah yakinzikiriza yandagira nkirye takulagira nga kukulya ffene ade bw'ogirya si haramu
wabuloga Allah tiyanga na kuliachi fene elade mbe ya fe okuliacho nacho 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 na paka nga tumaze kufuna bujulizi nti kino kyatu ganiwa norocho buli kitatu ganiwa kuliibwa nga tumanya nti kirungi ere nteka teka ya Allah mu byokulya eriweti Allah yatonda byetulina okulya nga bingi nina alondo bamu bitono byetuba tutalya ya chikola chigenderedde nabisindika mu obutwa nabiteka mu obuki obutwa nge bizi go mwenge nge kifudde kyokka nebirala nga tugezesa ko manyira kino kintu kirungi kyakulya kwe kukizuula nti kitekyanganibwa kuliibwa ekirala ko manyira kino kintu kirungi kyakulya kwe kuba nti tekyakuganibwa ate nekirala tekikosa mubiri gwo kuba kiyinza okuba tekyakuganibwa naye nga kikosa omubiri gwo nga bw'olya ennyama obutuka naye ng'ennyama haramu tulawalala Allah yagamba kulu halalan tayyiba mulyenga naye nga bye mulya bya halali amakulu saabi bagaana tayyiba ate era nga birungi eri emibiri gyammwe bwatyo Allah bwe yagamba bannabbi kulu min at-tayyibat mulye mu birungi wa'malu saliha mukole mirimu mitufu era ekyo nakyo kiyagamba n'abakkiriza ya ayuhalladhina amanu abange mu abakkiriza kulu min tayyibati ma razaqnakum mulyenga mu birungi byokka bitwabagabira temugezanga ne mulya ebibi ebibi byebirwa ebyabaganibwa ate era ebibi byebirwa kyekyo kikosa omubiri gwo ne Allah kiyakugaana kikosa obulamu bwo okusinga kiyakukkiriza naye nga ate kikosa obulamu bwo oba kategerekese bulungi Allah kiyakugaana okulya oba okunywa tolya kifudde kyokka tonywa mwenge tolya mbizi tolya buli kiyatugaana okulya n'ogeza n'okirya omusango munene nnyo okusinga lwona ali ekyakukkirizibwa naye nga kikosa bukosa mubiri gwo kuba ekyakukkirizibwa nga ennyama naye nga ate si nnungi eri omubiri gwo mu kugiri oba tokoze haramu oba tozizza musango mu saidi y'okuba nti kyonga ekyokulya kiri haramu naye kasita okizuula nti wendi ennyama embutula ate n'otandika ogirya ojja kufunaanwa mu maaso ga Allah kasitoli ekikosa obulamu bwo obunaanwa mu maaso ga Allah wala tulqu biaidikum ila tahluka Allah yatugaa temwesuulanga n'emikono gyammwe mukuzikirira omanye ennyama ekukosa ate nga gwogirya la darara wala dirara tokola kikosa yadde kikosa munno budeyo bulungi thumma oluvannyuma ng'ebyo nabbi amaze byogera paati ewedde dhakara rajula yayogerayo ku musajja si mukazi thumma dhakara rajula bwe yamala n'ayogera ku musajja ddala yali musajja mukula nga is a man who is mentioned in this part of this hadith nedda wano arrajul kyali kitegeeza muntu kuba singa tukivuunula nti musajja kitegeeza ebiddako tebikwata ku muki ku mukyala naye it is like in English which you speak kiringa luzungu lw'oyogera singa olyagamba Allah created man from soil kitegeeza Allah yatonda ongogama musajja man wano kitegeeza muki muntu era bo bannassayansi baboogera man babategeeza muntu tibategeeza muki thumma dhakara rajula nabbi ebyonga amaze byogera yayogera ku muntu kati wantu muyise muntu azingiramu omukazi n'omuki n'omusajja oba n'omusajja n'omuki wabula si muki yekka si musajja yekka katwebuuza ekibuuzo omusajja ono mawe omuntu ono nabbi gwagenda okwogerako yaliyo oba teyaliyo yaliyo ng'amanyiddwa nti ali mu kitundu gundi oba yawangaala mu mulembe gundi oba aliwangaala mu mulembe gundi bannange teyaliyo wabula kyali kitendo omuntu ono alina ebitendo byalina
either mu bantu abatusoka okubaawo oba abaliwo kati oba abalibaawo, nesiga nti alina gwe yali asimbyeko essira nti abeera wantu gundi. Kitegeeza wano, thumma dhakara rajula, bwe yamala n'ayogera ku muntu, yutwilu safara, atambula eŋŋendo empanvu. Atambula eŋŋendo ki? Empanvu. Mulowooza paati eno nabbi gyaliko essaawa eno yali ayagala tufunemu kyakuyiga kyekikulu. Njagala mufunemu ekyokuyiga. Yali ayagala kutugamba nti omuntu ono agenda okwogerwako, embeera zonna ezigenda omwogerwako zisikiriza okuba nti edduwa z'asaba zaanukulwa. Thuma oluvannyuma dhakara rajula, yayogera ku muntu, yutwilu safara, atambula eŋŋendo empanvu, ash'atha, ng'enviiri zisasamadde, akhbara, ng'ayinaagu baasidde, yamuddu yadaihi ila sama, ng'agolola emikono gye waggulu, yakulu nga bw'agamba, ya rabbi, ya rabbi, katonda wange, katonda wange. Paati eyo gye mbasomedde, embeera y'omuntu oyo esikiriza, ekwasa ekisa okuba nti omuntu oyo edduwa ze zaanukulwa. Lwaki? Yutwilu safara, atambula ŋŋendo mpanvu. Obadde okimanyi nti okutambula olugendo oluwanvu n'osoma ku dduwa Allah gy'anukula? Bw'oba obadde tokimanyi, totambulanga olugendo oluwanvu n'oluvaamu nga tosabye ku dduwa. Oba okusaba omuntu alulimu akusabire ku dduwa. Abamanyi baagamba nti wano olugendo olwogerwako nga lwa halaali, kuba lwa haramu ate lusikiriza Allah kwanukula edduwa. Era baawe ebyokulabirako nti okugeza ng'agenda e Makka, agenze e Makka, okugeza ng'agenze mu Umra, okugeza ng'agenze okulambula omulwadde, okulambula ow'oluganda lwe, okuziika, okukubagiza. Kati omusajja olugendo lw'agenzeemu luwanvu, avudde wano agenze wa? Agenze Kasese, agenze Nairobi, agenze Makka. Kyeki mututteyo? Hijja. Kyeki tutono? Agenze kusuubula lugendo lwa halaali. Nabi yatugamba sallallahu alaihi wasallam, inna safara, engendo zetutambula, qita'atu min al-adhab, kitundu mu kubonaabona. Omuntu ddala bw'abanga ali mu lugendo abonaabona, abonaabona, taba na bantu be, obwesigamire bwe buba ku Allah, iba kusala ensawo. Banzibiddeko essimu zange awo naku ku wiki ng'emu, ndi mu takisaawo nibaŋŋamba gula oluggi, gula oluggi, ndi mukulugula ng'eno bali mukumpepeta. Yutwilu safara, ali mu lugendo oluwanvu. Nabbi atugambye okutambula kubonaabona. Era natugamba omuntu bw'omalanga ekyetaago ky'omu lugendo, dda mangu awaka. Oba otye Makka ng'obeera Kawempe, sebo n'otuukira Bwayise, abeekanga bawulira ali mu Bwayise omwo. Oba obuze ku bantu b'ebbanga ddene, ali luddawa? Ali mu Bwayise awajja. Olaba ogenda okuyingiza mu bantu b'ekigamba nti ekitikeesa eyo gy'ali baalumirwe nnyo okusinga ffe be yaleka wano. Yanguwa eri abantu. Era ne nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam, thalathu da'awatin, edduwa z'abantu basatu mustajaba, zaanukulwa. Bantu bameka? Ngenda babuulirako omu, ababiri mubabuuza abawaalimu, omu ono yakwatagana ne kye tuliko. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, wa da'awatul musafir, n'edduwa y'omuntu ali ku lugendo Allah agyanukula. Nyo manyi lwaki agyanukula? Ali ku lugendo aba mukubonaabona. Kitegeeza ali mukubonaabona, Allah yanukula edduwa ye okukamala obukamazi. Kubanga oba ogonze, wali owulidde omulwadde nga bw'omubuuza nti osiibye otya, n'akaloboozi kaakuddisaamu, mwetoowazi, yenna agonze. Ash'atha, ekitendo ky'okutambula kiwedde, ng'enviiri zisasamadde. Akhbara, ng'agubaasidde. Kye kisasamazze enviiri? Ekirevu kye, enviiri ze, n'engoye z'okugubaasira n'omubiri gwe. Ennaku, embeera y'ennyiike, akasabuuni takalina, talina ku mazzi, munaku. Oyo naye ayanukulwa edduwa ye.
omuntu wabanga ali mu mbeera bwetu kiraga nti Allah yamugonza olw'obwavu kati duwe zimuvaamu Allah aziwulira tuvuddeyo bulungi kati kitegeeza nange nzikirizibwa okuguba asiira nesisanirira na kaviri Allah nyanukule ku dduwa tokyekaka tokola ki tokyekaka niwankubadde omu ku baatukuleba mbere abalongoofu ye yakitegeera bw'atyo baagenda ne basiba omwana wa muganda we teyaddayo kusanirira nviiri teyaddayo kwoza baamubuuza ekikimukoza n'agamba Allah akisinziireko ayanukule dduwa gye nsabira omwana wa muganda wange naye abangi siwe baakikola embeera ye bayeereese bwereesi olwa obufuna mpola ashaatha nga yinaaguviiri zisasamadde akubara nga agubaasidde abo Allah yanukula amadduwa gaabwe kambaweeyo babiri ng'enviiri zisasamadde ate nga agubaasidde Allah nga yanukula amadduwa gaabwe nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam robba ashaatha kyaddaaki oyinza okulaba omusajja oyinza okulaba omuntu ng'enviiri zisasamadde akhbara yenna nga agubaasidde madifuun bilbaabi nga bamugoberana ku mulyango ddayo ddayo toyingira wano ojja tukyafuwaza law aqsama ala llahi la abarrahu nga singa yasomye edduwa Allah ajyanukula abamanya bamu bakivunula bwe bati abala baakivunula ti law aqsama ala llahi nga bw'alayira erinnya lya Allah nebe kuba kusaagirira la abarrahu nga Allah ekirayiro ekyo akituukiriza atya ne tugamba kibudde empewo tuwulire jje enkuba egenda kutonya kogwe wallahi egenda kutonya olayidde tokigenderedde naye ng'oli muddu wa Allah mulongoofu Allah n'asalawo n'agamba enkuba eno kangitonyese omuddu wange ono aleme kuswala alayiridde erinnya lyange ng'ate bulijjo mulongoofu gye ndi tebagenda kukitwala nti alayidde n'enkuba n'etatonya alayiridde bwereere kangitonyese era mu baatukulembera abalongoofu waaliwo nga ye kekamutaana n'aga nti wallahi nga Allah akituukiriza nekituuka n'abaatukulembera abalongoofu okuba nti baagendanga gye bali tiwange layira ku Allah layira erinnya lya Allah nti leero nja kufuna ssente nga nti wallahi siikawazzaka agenda kufuna ssente Allah ng'aga nti muddu wange omulongoofu saagala aswale mu baddu bange siikawazzaka ssente kazifune naye nga afaanana atya ashaatha enviiri zigubaasidde enviiri zisasamadde akhbara yenna agubaasidde law aqsama ala llahi nga bw'alayira erinnya lya Allah ng'alina kyonna ky'alayidde la abarrahu nga Allah akituukiriza abalala bebali mu hijja bw'obeera mu hijja ng'oyambadde ihiramu ziguba enviiri ne zisasamala anti okkirizibwa kuba nti ozisalako abamu batya n'ozisanirira n'abanzisanirira ate ne bugwa eri mbenga azisaze wenna n'osasamala enviiri bw'oti naye bamu ba Arafa mwenna nga muli mu kulajanira Allah tabaraka wa taala abakozi ba shiriki zonna nga bazirese ku luno baabaddeyo abantu miliyoni emu n'emitwalo 8 naye ng'olaba abaddu ba Allah balajanira Allah n'ogamba abali e Uganda batasinza Allah be bamanyi ne Allah ayina abaddu be ekiseera ekyo kisanyusa Allah nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam Allah n'agamba nezimalayika eziri eyo gyali unzuru ila ibadi tunulira baddu bange kad atawuni bazze gyendi shu'than batunulire enviiri we zisasamadde gubran batunulire bwe bagubaasidde bamanyi bangi baatugamba tekisanyusa Allah okutuuka ku ddaala eryo ne yeenyumiriza ne mu baddu abali mu Arafa eri zimalayika ze kwagala kuzijjukiza tiwe nali njagala okuteeka omuntu mu nsi mwaŋŋamba mutya mwaŋŋamba ti atajaalu fiiha ogenda kuteeka mu nsi man yufsidu fiiha agenda okwonooneramu wayasfiku ddima ayiwe n'emisaayi wanahnu nusabbihu bihamdika so nga ffe tukutendereza kati Allah azijjukiza abo bwe mwali muŋŋamba mubatunuulire miliyoni emu n'emitwalo 8 bonna bali ku nze era bw'otawuliranga abasiraamu bali mu Arafa n'otamukubira kasimu tiwange nsabirako Allah kirabwa nnyo ng'abantu abava mu mawanga amalala bayiikira naddala baakaddugala
abulaza bulaza bwati sabirako Allah sabirako Allah ngakimanyi ti Allah bali beyasinziraka agambe zimalaika ti mutunulira abaddu bange ayinza okubanga yono kaddugala nolwecho an outward appearance does not matter in the sight of Allah endabika ye yokungulu si kye kikulu eri Allah wawule ekiri muki ekiri mutima gwo ruba ash'atha aghbara madfu'un bil babi law aqsama 'ala Allah la abarra ayu hadith unzuru ila ibadi qad atawni shu'than ghubra tulira baduba viri zibasasamad erewa manche bagama ntubobera muhijja oluyonjo yonjo lwewale oluki lweruliwa ihramu yangate egenseka kadugala kangende njozi bwo kebera munda bilwamu viri ngate zisasamadde kazi terezi ngate bye bitendo byabantu abali muhijja ngera no luyonjo yonjo weruteta agisa musala muzikiti muyonjo ngaguno ozeno omusala ko adi Allah yali ayagalo akukakanye teka echencho kutaka malimu okwekolunta zoko netakali kugende kuchenye omukeka no musala biteke onge chenchigenda kosebwa Ibn Abbas ya gamba kunna nusallima ala rasulillahi fi dhahira twasalangane nabbi mutuntu fa idha lam yastati ahaduna niyomu mufi bwatasoboranga ayumakkina jabahata min al-ardi okunyweze chenye chekutaka basata thawbahu nga ayanjuliza kurugoyerwe fasajada alayhi navunnamirako kitegezo mara kosebwa ngotadde chenye kutaka nolyo kosawo msala niya wali tiles msala gwachi Yonjo yonjo msala wegeragera nya ne nabbi sallallahu alaihi wasallam lo yasara yali ramadhani mukumi erisembayo nga muzikiti gwe tigunazimbwa nga kati weyafira nga bweguli navunna mamu bisoto byachuka natunulire liba sahaba nibaga ntfara aina athara tini fi wajihihi nitula bwufu we bisoto mu face ye nenga ya cha asara nebwo buliro bulira akataka nga wesimura nabi yagatu waju'ilat liya al-ardu masjida insiyuna allah yajimfulira buvunna miro yali ategeza ttaka yajimfulira buki ettaka eryo lyo naku insi allah yali mfulira buvunna miro wona asanga ngogenda kosewa ngoga kateka we kyaliro niya wali tiles gusawo msala gambi tumale dakika 15 tumale tusalirum naam eche kitendo nacho kya muntu ayanukulibwe dua asosa abadde muki ali ku lugendo owo kubiri ono ali munaku envidi sasamadde egoye zigubasidde ya muddu yadaihi ila sama ngomuddu ali mu mbeere eyo awanise mikono chewa mikono je waguru okuwanika mikono waguru nisonge kwa nukuzidua okukamaru kamazi na hiru achoro oza hati Allah wa amanyi hati omudu wa gona amanyi jendi kitakeza Allah alirunda wa waguru yeso galuwa chitu wanike mikono ni tujisayo waluwa basilamu abamu abagalu basi mbamu echigamba tineda Allah tali waguru kubanga mganaba waguru kitakeza ineji fomari mwate chifecho nga chitonde ate Allah mutonzi bwechija kutegeza chija kutegeza ati ato mutonzi ali mu chitonde ebyo nakukaka bwongo gwega nti ali waguru embeera yo egwana ekitiibwa kye lwacho kakobwongo nga bwavaayo nakakuguru erisoka era nuzula ni yaliku bijalalatihi oluka olugwana ekitiibwa kye the descension that befits his majesty oluka olugwana ekitiibwa kye kibula manyage al-aliyu ali waguru nebangi na dala mu bakadde baffe tusaba Allah kino bakitegeere bulungi bo bavunula ti ali waguru mu kitiibwa munayisi mu kifo iyi nabi sallallahu alaihi wasallam eyalinya nagenda mu guru sallallahu alaihi wasallam wali obwakabaka bwa Allah obwa waguru ngeroga manti Allah sijali
bama nyino tugamba ninga hadisi weri akrabu ma yakunu l'abdu min rabbihi ekifo mtu wasingo kubelera okumpi ne Allah we wa huwa sajidu nga avunami lwaki ate bwa avunama lwasingo kubelera okumpi ne Allah atenga mumugamba ali waguru oli ntaputa ezengeri wanoganti ekifo mtu kyasingo kubelera okumpi ne Allah we kyali kitegeeza mu byensinza wabula simu kifo Gwechoga manti yali ategeza ante chifomu tuchasimu kubele okumpi ni Allah Ama kunu ntibu kabuoti noteke chenye kutaka Ngoruwa msembele de physically Echitegeza Allah uyagani inna Allah maasabirina Allah aliwa muna abagumikiriza Choga manti abali kulubirizi wati Maiyatul muraqaba Bumubwa akurundu urabiyokula Maiyatul inaya Bumubwa keya jakuwa Maiyatul hifudh Bumubu abu kumi, protection jakuwa ni la maia tulmakani. Si bumubu achifu. Nocho na wanike nkono waguru. Bubango sabe duwa jiwanike nga. Okuchako mumbere ntono nabi mwatazi wanika. Nga ezirwa alimu khutubaye juma. Tiyajiwanika nga yasunga angalunwe. Era walo sahaba gwe yarabanga ajiwanise na musomere duwe mbi qabaha Allahu hatayni lyadain Allah nikono je imkono jogwe aji paralyzing jisanyalale laqad ra'aytu rasulullah nalabu makawa Allah sallallahu alaihi wasallam ma yazid ngatayongera kucha kusoma duwa illa an yaf'ala hakadha kujja konga yakolanga bukozi bwati fa ashara bi usbu'ihi nasunguru galulu khutba yasumanga bwati allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar yeyo sunna singatu jizo obuja mukyanjitya allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar kati mukhutbati yasonga ngachi tiyawanika anga mikono Ate khutba wibaya sola ya nkuba Ate ya jiwa nika Nobu eru wengkua wa nivula vika Nejuba ne mufa kubibega vega Nga uya ulate yu khutba ya sola ya nkuba Ale mkonotu Nga mazisame Allahu liman hamida Allahumma hadina fi man hadaita Nobu ya jiwa nika Nebu ya banga mutahiyatu Nga nati lukumaliriza salamu Allahumma inni dhulamtu nafsi dhulman kathira Ya jiwa nikanga Kambabuli leyo na wala na wamirundi ebiri Wimujiwa nikira, ngata ya jiwa nikira angao Buyabanga yeto ula kaaba Yalinga asaba Allah Neti ya wanika anga mikono Niwa mikaba yeto ula kaaba angaba jiwa nisi Buyabanga duke sofa ni marua Ti ya wanika anga mikono Niwa mikaba jiwa nika Atabu ya tuka muarafa na jiwa nika Wanikira wa ya wanikira Wata wanikira uleme kuwanika Luona abogo werede Obufu we Nebo nandida wa ya wanika No ingizawo butawanika aleno dira watawanika no ingizawo kuwanika ojja kubanga kadi la khabatta al umur gebintu obita obitabudde kiringa bo yatukanga kunywanto ngatasobodde kuyingiza mu mutwe yakolanga atya adyachi manchi yakola banji bagati yakubanga yo jambo Era basilamu banja atasobodde kutuka kunywatu awe awerezayo kibatu bwati nechi abazimanya songa ngayo busonzi bwati ekigambo kusonga nokuba jambo byanjawulo era olumu buyabanga ne mehijan akaggo ngabadde ajetolo dali ku nsoro ke yakwatanga nakasonga kunywatu bwati wole tia kubanga yo jambo bwati ebyo nabyo mubyekendereza ono musajja wanise mikono ila sama waguru yakulu nga bwagamba ya rabbi ya rabbi awone waliwo ebisikiriza Allah okwanukuleddwa bimeka bibiri ekisooka asabisiza Allah erinnya lye erikyasinze okuba n'amakulu amagazi ye arrabbu erinnya eryo lirina amakulu aga asatu arrabbu omutonzi arrabbu omulabirizi w'ebitonde arrabbu omusinzi bwawo nabagambi ya mimusi jambi damneji no kachindemu arrabbu omutonzi arrabbu omulabirizi w'ebitonde arrabbu omusinzi bwawo kabluwoga nti ya rabbi wotegeza ay Allah gwe yantonda ay Allah gwe andabirira ay Allah gwe gwe nsinza kubeya kutonda chiingira ngana ni mukulabirira ayinza kutonda na atakulabirira gwe inza kuzala akana kuno takalabirira siga nti Allah azali
niyo uraba nawe kitonde ku kitondo kazadi niyo karabiri ate Allah akutonde aleme kulabirira ata kulabirira oleme musinza biyuna bigendera wamu noche erinnya eryo arabu lizingiramu obutonzi lizinda bigiramu obulabirizi bw'ebitonde lizinziramu lisingiramu n'okusinzibwa ekyo nno kisanyusa nnyo Allah anti yatugamba nti walillahi alasmaul husna Allah yeye kaina manyagasinga obulungi fadi'uhu biha muga musabisi wembanga mumusaba mugeyambisenga nga mumusaba oli bwaba mulwadde ye kwateka agamenti Allahumma rabban nas ay Allah katonda wabantu adhibil basa akabika na kadiko kanzije ko bwe bulwadde washfi owonye anta shafi gwe muonya olabo musabisi zeri nyalie la shifaa tewali kuonya kona illa shifaa ukakuja ko kuonya ko shifaa la yughadiru saqama urunyo lutaleka bulwadde mutahiyatu esemba ye duwe esemba yo nabi yaulira sahabi nga asome duwe no Allahumma inni as'aluka ya Allah bi annaka antal wahidu al ahadu as samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi salawi yagwa nagamba ni ajisome nagamba anti nze naga anti laqad da'a bi ismillahi al a'zami wa yasabisa irinya ya Allah risimo kubiriya kitiwa alladhi idha du'iya bihi istajaba gabli ali musabisa yanukura al ayanukurwa muduwe mulimu amanyana rinya kiri singo kubiriya kitiwa kubera ku safe side kubera ku safe side gogonaga sabisi uve munja ukanda zaba manyaba gati bali elino bali eliri Allahumma inni as'aluka ya Allah iliyolimu bi annaka antal wahidu yakubiri al ahadu yakusatu as samadu yakuna ebidda ko bitendo bye alladhi lam yalid wa yatazala wa lam yulad yatazaliwa wa lam yakul lahu kufuwan ahad taina mfanana an taghfira li kusabu sunyuwe kakali nono awa agorodde mikono waguru che kitonde kimuku bisikiriza eduo kwanukulwa kuwanika mikono eri Allah kyakubiri amusabisiza amanyage necho kusatu amubebye kubeba mukumanyi pestering al ilhahu okubeba kubeba muduwa kulabikira mu bintu bibiri okusoka okuddingana ya Allah ya Allah ya Allah kokwe kubeba okusoka kokubirizwa mu busiramu okubeba okwokubiri olumu kwe kubantu okoseze erinnya limu na ye kumache wasabye mudduha n'osaba enjuba eri makati g'eggulu n'osaba ku dhuhuri n'osaba asiri tennatuuka n'osaba awonna ne kusaawa eno okyasaba ozuku soosabye nakwo kuyitibwa kubeeba niyo kwali mu hadisi eno kwali kubeeba Allah naye nga bamubeeba bakozesa linnya ya rabbi ya rabbi nga liddinganiddwa emirundi emeka kati ebyo byonna nabbi abireese kulaga sallallahu alaihi wasallam nti nsonga eziva ku Allah yanukuleddwa ne nabbi agenda kukatutema bannange mukawulire agamba nti wa matamuhu ekyennaku omuntu afaanaganako bwatyo ng'embeera ye sikiriza okuba nti edduwa ze zaanukulwa naye byalya haram ya haram wa mashirabuhu ne byanywa haram ya haram wa malbasuhu ne byayambala haram ya haram waguthiya bil haram nomubiri nga guli nourished by haram gwali siwa haram manyirira bwati ninga nguzi kufera haramu mwerere nabi naga sallallahu alaihi wasallam fa anna istajabu lahu katyo yanaya nukulwa atya ategeza ni wankubadali nebitendo kusinzirwe duo kwa nukulwa na yanaya nukulwa atya nga alia haram wanuwetu agaru gambira tiobano ya aliko ebitende ebisikiriza okubante duwa zano kulwa ni olwo okuba alya haram Allah aganyo janu kula olwo obutyaggwa atalina bitende ebisikiriza kwanukula kwanukulwa duwayo bwayinza ate Allah kwanukula duwayo kibudeyo bulungi nolwekyo hadisi eno Imamu Nawawi rahimahullah yagiteeka mu kitabo kye al arbauna nawawiya hadisa makumi ana aga eza Imamu Nawawi yenno siye yakituuma erinnya eryo kyo arbauna nawawiya nedda wabula bamanyi abajja oluvannyuma be bagamba nti yezikuŋŋaanya nti tuzituume hadisa ana eza Imamu Nawawi mu kuzikuŋŋaanya Imamu Nawawi rahimahullah hadithi ze yali amanyi nyingi nnyo otunulira Riyadu Salihina jitugenda okuddamu okuvunula wiki ejja zisukka lukumi yayita manyi anagokka bw'olaba sahihu muslim
yanyonyola hadithi ezimu sahih Muslim zisukeen 13 uloze yali amanyana zoka wabula munyenji ze yali amanyi yagamba kampandike ye kitabu ntekemu anazoka nenga buli hadithi ni wankubadde mfunda ngeina makulu magazi chula innamal a'malu binniyat jiyasusa temirimo jonna Allah jikiriza lwanniya ejongazinyo eberaga teri mulimo gwokolanga tiguyingidde mu kokola kulwa Allah Allah nagukiriza nendala man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddu akulu mulimo gutali ko kiragiro chaffe gomodizibwa eyo nayo nkulu nnyo teri ibada jogenda kukola nga Allah tiyajikukiriza noga tunajifuna mwempera kati muhadisi amakumi ana mwemwali neno jetusomye inna Allah tayyibun la yakbalu illa tayyiba Allah murungi takiriza kujja ko birungi tumalirizanga tubomulango gomwanguka tingo yagala Allah yanukule duwazo lianga muhalali duwazi nzo kubaza dunia kubaza akhira iza akhira ngo saba Allah kuwejjana akuwonye omuliro ni oli mukulya haram kati oyimirira maso ga Allah ngo saba na gambara bonu kwintunule kiri mu rubuto ajudde haram byanywa haram byali ya haram ningo ya haram kati uyumba mwanu kulantia kati nze yanzibye simu yage gwemba gambi singa nanga janga ja kutte mu ngalo nangamba mwali musekati badde nsaba mpeye 15 ngendo kulabanga simu yange je yabbi ate jalina ekisa kinkwa to gandi mwanu kule techingu atamunak katira babo wetimba masuga Allah ngujudde haram ninga ate a oline ebyali kwasiza Allah kisa akwanukule oli kulugendo toina kasabuni koza wenogo basi de omuraja ni de mikono jiri wakuru omubebye na ye okubanti uli haram ikisa kya Allah kiva joli na kusungwalira na tayanukula duwayo buli muntu yenno mulimo gwakola ekigezo kya haram kibwe kiri kobe imam ekigezo kyo gwa haram we kiri kaba kunganya zaka ekigezo kyo gwa haram we kiri kaba teme nyama ekigezo kyo gwa haram we kiri ingo patte kumba deni kogwe kati nze nti najiguzete mulima gumba isibo wajiguze muri mama gumba ne kumpiki hafu chompa de che gumba era yi hafu alimunyama aba boda aba taxi noli nye bwayise olagawa ngenda mupaka enkadde olukutuza wali Kampala Road banange tukomye wano oyo no bakale kale ne fa abave maya batukomye eri rubaga mujamu temumulaba nodamu nolinyera yankubyezi okutuusa wokolera nga neri bakulete dezi abatunda ebiri perishable migati jigwako gwaweddeko oyinza okuguza yuzi nagula kabalagala w'abaana bange nga akalubuulu kaluba abaana n'abalema n'okulema ndowooza abamuguza bagamba oyo sebuto buto tatera kuyita wano tumumuwe nibampa kabaragala ali expired emigati batunda ejiri expired abatunda ya the apples akavundu akateka wansi abatunda electronics oli ayagala sone goina sane dagala lya manyo njagala deli denti oli nakuwa holodenti ile yakola holodenti bamukuba mu mbuga abadeli denti watumye edagala erinya erifa eryefaanaganye eryaffe sewe ne kugenda mu koti nedda mu eryamu edeli denti eryange holodenti tola banga abaya alikola ku buzaabuzi sane sone sone ye manyiddwa yo mu Japan ni twali tuli awo mu China nga tukoledde sane radio sane nolo kibuli omu wali asobola okuliirawo haramu ningo yagala Allah ya nukule duwazo, duwazo, we wali haram. Subhanakallahumma bihamdik.
Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.